Ampereza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe omuzimu gwa kasuuba. Katono nnyo kujukizayo twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita ng'ebigambo bingi ebikonjerwa era ebyayogerwa nga ku kasuuba nga ebimu ku byo kwe kubeera nti baali bagamba nti yalina omukira era bw'atyo ng'alina n'ebyoya ng'ebyekisolo. Kino kyatuwaliriza okubeera nga tusala entatta gye twali tulina okuzuulamu oba ebigambo ebyo byali bituufu era ekyatusindikiriza okubeera nga twalina okulingiza kasuuba ng'anaaba. Twafuna bulungi nnyo omukisa era bwe tutyo bwe twetegereza obulungi kyatulema okuzuula era bwe tutyo twavaawo ffembi ne kato kange nga tetusobodde kulaba mu kiro ogwo oba ebyoya ebyali byogerwako. Nkwaniriza musula yaffe ey'okuna. Omuganga teyeeganga. Nalwirawo ddala nga neebuuza ekyesibya omusajja omukulu nga kasuuba bwe yali emigaga gye yayambulamu ng'anaaba. Mu kyalo baana bato be baagisibangamu mbu babageme obwosi. Naye kale ye gyali gimugasa mu ki ddi era gitya? Nazuula luvannyuma nga kasuuba yali tata ddogoye ereka atyo. Lwali lumu n'akyaza omugenyi. Baanyumya era mu kunyumya okwo emboozi mwe yalandagira n'etuuka ne ku ddogo. Omugenyi yategeeza nga bwe wataali ddogo era ye nga bwe yali talikkiririzaamu. O-o, ne ndyoka nkulabira kasuuba. Yabuuka n'alalira nga n'eryiso limutunguse mu kiwanga era ng'ayanjadde n'emikono n'oluvannyuma yayogera nga bw'anyeenya olunwe nti, "Mwana wange, nva ku nsi enseeroga. Nti enseeroga nkugambye. Ate ng'okuloga kwava dda. Anti baakwogerako ne mu kitabo ekitukuvu ku Simooni omulogo gwe bagamba nti yakabya Isirayiri yenna. Kano nze nkubuulire gwe naggwera ku nsi." Olwo n'atuula bulungi wansi era n'atandika bw'ati nti, "Nali nkyali muto, mwannyinaffe Kajugula n'aganziwa abavubuka babiri. Wamma ggwe ne bavujjira oyo ebintu ne bakamala. Ddala nga balinga abali mu mpaka. Daaki omuwala yalondako omu ne gw'aba awayira. Kino kyanyiiza era ne kidugudda nnyo yalekebwawo. N'ekyavaamu yatandika okukokkolokooma n'okubeewerera ng'obufumbo nabo bwe baali batagenda kubutebenkeramu. Nti omuwala nga tannamala kwekyo togerera ku bintu bye n'adda awo n'amusosomaza ng'eyali omukookolo. Ebyendula baali balya mu balala so si bibi omwana wanguli omuntu. Bw'atyo ne yeekaliisanga n'okuwola enkolokooto buli bwe yabeeranga. Ebigambo bino byonna kitaffe byamutuukangako kubanga nzijukira abakazi abakulu ab'okukyalo abajjanga ne bamubuulira wamu ne maama mwanninaffe aleme kufumbirwa mulenzi oyo ng'ebigambo bye byali bizzeemu engozo baana naye kitaffe ne yeerema. Lumu bajjajja abakazi baakulungulira ddala essaawa eziwerako nga bali mu kafubo beezooba ne taata bamukkirizisa ebyembaga waakiri biyimirireko nga nabo bwe basala ku magezi. Nawulira omu ng'agamba nti, "Taata, ebigambo by'okuwayira kw'omwana wattu bitweraliikiriza bulala. Tuwulira mbu omulenzi abeewerera nti ajja kubatta. Nga bwe tutali bakadde nti tudibidde ku luggya, ebyekyama biyimirire tulifuna omusajja omulala. Ebintu nga bisse ne tufumbirwa oyo. Naye bino eby'okutuka abyagajjulujjulu ffe tetubisembera ddala." Taata yaddamu nga yeekubira bulatti n'okubadala n'abadala nti, "Oyo omulenzi yeewojjerere gweri, alikola kinno, ndabanga ow'obusangabi. Ebintu by'agamba baamukannanga bikane, mbadde yabyetemanga n'abiwa omuwala. Nza nviire ku mmange alyoka ddaawo gweyererejje. Kasita omwogezi mutambuze naye bw'aliko waali wummula. Nze n'ekimulokomposa sikiraba. Mbu simanyi nabo obufumbo tebagenda kubutebenkeramu. Ye Katonda." Bwe bityo ebyagwawo oluvannyuma tebyajjanga bigenye eri taata kubanga yabuulirirwa. N'alabulwa ekyama kife naye ye n'aguguba era ne yeesulirayo gwa naggamba. Omanyi kitaffe ng'anyoomerera nnyo buli kintu. Waayitawo ekiseera kitono embaga n'etuuka.
abagole bagattirwa mulimu ku masinzi z'amakulu mu Kampala era ne basembereza abagenyi baabwe mugaggadde w'ogusenge era mu Kampala. Ekyali ku mbaga eri tekirojjeka. Omu ku baatusooka okulaba ebinyuma yabigeraageranya ne byalaba ku y'amajanja. Anti emirere emizungu olwasirikanga ate bakisimba muwogola ne ziddawo. Baana bawala wamaggwe ne bakankanya amagumba g'omubiwato naawe n'offa essanyu. Ebyokunywa ebyali kuli nga n'owemmindi asena. Ekinyuma olwayabuka abagole ne balinnya motoka yaabwe boolekera ejjinja gye baali bateeseteese okwangulira obufumbo bwabwe. Naffe twadde eka nga buli omu anyeenya mutwe olw'embaga mawuuno amatende yali yaakaggwa. Buli ewaddanga nga yeeri ku mumwa. Nze nno olw'engeri gye natawukangamu nga bantuma okuviira ddala ku kasiki okutuusa lwe twadda olwasi oluba wansi lwe lwamala nga ntenda ya zimba. Mba ndi mu matansajjere ne mpawa mu lw'emirango egy'obujiijiiri n'okwaziirana ebyali bisaanikidde n'okwetikka enju yonna. Abagole bombi, Sengaffe ne kanyinaffe akaali emperekeze baali bafiiridde mu kabenje ka mmotoka era ng'omugoba yekka yawonyeewo. Abantu bonna baali beesansabaga. Maama ye yali takyategeera avuya buvuya akaaba yeekwetula nga bw'amanta n'okuweeweeta buli wantu. Ate taata ng'awoza kimu nti, "Katonda atukoze eki kino, atukoze eki?" Bwe baamusaasiranga ng'addamu nga bw'amira amangota ate mu ddoboozi erijegemera nti, "Bwatolugaba bw'ayagadde." Walabanga ebiyengeyenge nga bijja n'amaziga nga gamuyunguka naye n'abizibiikiriza ne yeekaza. Oluusi yayisanga omukono gw'ekkanzu mu maaso ng'alinga asangula amaziga. Nahulira abamwogerera amafuukuule nga bakaaba bwe bamuyisaako olugero nti, "Abaana batto tebandifudde lumbi luno lukwatire singa simputu y'abasajja." Emirambo gyaziikwa mu maka ga taata nga wayiseewo ennaku bbiri. Teebereza obuyinike n'ensisi ebyali awo nga baziika abantu abasatu abalamba ab'endeemu awamu ate ku lunaku olumu. Abantu bangi n'embikuzi nga tebibuzeewo baaliwo. Anti era nga bulijjo bwe kiba wabaawo abajja okusaasira n'abasunzi. Okuva ku lunaku olwo taata yakyukako mu mbeera ye. Yali takyatunyumiza bugero, takyatuboggolera era takyatukuba. Yayinzanga okutuula awo n'asirika be kikirere ng'atunudde mu bbanga omulozeerero. Ne wabaawo lwataalyanga oba okulyako akatini ne yeefulumira era ng'akasobya akatini ennyo kamukyusa endowooza. Lwali lumu nga wayiseewo emyezi ng'ena kasookedde tuggwako ekibambulira, taata yakeera nnyo n'andagira muwerekereko gye yali alaga. Twaleka abeeka beebase era ne tuyitira ddala ku nnyumba eziwerako ng'abantu tebanneggulira. Omuntu gwe twasooka okusanga kaali kawala nga kabagalidde ensawo y'ebitabo katereganya kadda gye twali tuva. Nahulira taata ng'agamba nti, "Otyo tukubiddwa omutwe omulungi, omukazi taziga nsolo n'etafa." Okuva wano taata yalaga essanyu lye nali ndudde okulabako. Yagendanga nnyumiza nga bw'awuubira omukono oba okubuuza buli gwe twayitangako. Bwe twatuuka gye twali tugenda, taata n'aggyamu engatto n'azireka wabweru ne tuyingira mu nnyumba ey'ekiteeteeyi ng'eseresebbwa ssubi. Taata yamagaamaga ng'alabika ng'eyeeraliikiridde olw'amaanyi ga kifuba we okusigala ebweru nga tewali amukuuma. Nnyinimu yafaanana okusoma ebirowoozo bye, bw'atyo n'amugumya nti yali tasaanye kweraliikirira lwa ggaali kuba awo we twali waali tewabbibwa. Taata yatuula ku mukeeka nze ne mmutuula emabega nga twolekedde nnyinimu eyali atudde ku maliba g'embuzi. Ku ddyo we waaliwo ekyoto omwali enjakaasi n'ekisiki ate ku kkono nga wasimbiddwawo effumu oba ogibulabye waggulu. Nnyinimu bwe yamala okutulamusa, taata n'amutegeeza nga bwe yali yeetaaga okulaba ku jjajja Zzonga, amutegeeza ebyali bimuluma. Nnyinimu yawanulayo olubugo mu kisenge n'alwambala era n'ajja ku lutimbe akabbo omwali ensimbi n'empiki n'akateeka mu maaso ga taata. Awo n'amulagira ddire ssente
ezama dambula za sirinji emu aziumbe adiremu bibato byombi ayogereremu mukama byayagala aliyokazi iwe mu kibbo. Bwatyo ne tata bwe yakola. Nyinimu yaita jajja zonga yanguweko kuba wali waba mwetaaga. Nagenda okulaba nga nyinimu atandise okuyuguma n'okukuba ekibejjagalo. Amaaso ge n'eddoboozi byakyuka era ngenda okuwulira nga taata agamba nti, "Tusanyuse okulaba jajja zonga." Oli n'addamu nti, "Weewaawo, nange nsanyuse okubalaba." Baanyumya okumala akaseera n'oluvannyuma nnyinimu omusawo yatoola ensimbi n'empiki mu kabba akaali ku kaliba n'azisuula ku kaliba n'azitunuulira enkaliriza. Aho n'abuuza taata nti, "Ndaba wano wafiirwa abaana babiri ab'obuwala ne mwannyoko, si bwe guli?" Ko taata nti, "Bwe guli." Omusawo, "Baali bagole, kubanga ndaba omuzigo n'omusajja." Taata, "Baali bagole jajja." Omusawo, "Oyagala kutegeera yatta abantu bo ne gye yajja akambe?" Taata, "Kyekyo jajja." Omusawo yalonda ensimbi ezaali ku kaliba n'azifunyira mu kikonde ng'amaze okuzifujjako eddusu ate n'azisuula ku kaliba n'azitunuulira. "Ko ye, ntegedde, muwala wo yafaali n'omuwala gwe yali ayagala, gwe yalekawo alyoka afumbira ono gwe yafa naye." Ko taata nti, "Teyalina." Omusawo yalabika ng'asobeddwamu. Yaddira ensimbi n'azironda ku kaliba ate n'azisuulako. "Ko ye, olimba yamulina, mulenzi mweru, muwanvu, alina enkovu ku ttama lye erya ddyo, wakamwenyu mwenyu, atambula awenyeramu, ayogera asimba amannyo, era asula mu nnyumba ya bbaati, ya busitoowa, era waliwo n'oluyinja ku luggya. Omala kuyita ku nnyumba eyo n'otuuka ewammwe. Kaakati taliiyo, aliko gye yeeseebuluzako ebintu bimala okukka, era tomumanyi?" Ko taata nti, "Mumanyi." Ko musawo nti, "Yoyo ne yaleeta Namuzisa." Yeeyongera n'amutegeeza n'omusawo omulenzi gye yajja eddagala ne gye yali era n'abuuza taata kye yali ayagala okukola omusawo oyo. Ko taata nti, "Njagala naye yeebakire eringi aleme kuddayo kukola kikolwa ng'ekyo ku balala ate ye n'asigala awo ng'ayinaayina." Omusawo yasiriikirira n'oluvannyuma n'ayanukula nti zonga yali avumula buvumuzi ndwadde naye ng'eddagala eritta ye talimanyi nti ate n'omuntu oli mukugu era mukakali nnyo zonga nga tamusobola afufumya mufufumye. Nti nno taata yalina kunoonya musawo mulala abimukolereko. Taata yagaana nti ye yali tamanyiyo musawo mulala. Bw'atyo n'abeera awo nga yeekubiira awanjagira era alyebaleeba zonga amuyambe. Daaki omusawo yalaba taata amufuukidde akabaane ku ndongo yayuuyayuuya ensimbi mu ngalo ze n'alyoka agamba taata nti, "Otyo ojja kukola bw'oti, ojja kugenda ewaakabwejjungira yennyini y'aba akuwa eddagala lyanessa." Ko taata, "Wa, nze sisobola kugenda wa muntu naawe kennyini gw'omaze okungamba nti mukakali tasoboka. Kale singa azuula nti ekintu teyo kwagala kumutwala kaganga, binaaba bitya?" Omusawo yasituka ne yeekuba mu jjiji nga bw'agamba nti, "Tajja kumanya." Yavaayo n'akatuka eddagala ekkalu essekule kwe yatoola ettono n'aliwa taata nga bw'amugamba nti, "Ojja kutoola ku ddagala lino ttono olisse ku kajja okuli emmandwa weenyookeza nga bw'olaamiriza nti, "Nze ndi kisiikirize kya kikome, sirabika, ndi mpewo ekunta, sikwatibwa, ndi mukka gwa nkuumi, ndi kateebulanya, ndi muubaanya, ndi zizinga. Era erisigaddewo olimanse ku kisasi ky'ennyumba olibuuke ogende butereevu ewa buggala. Bw'otuukayo omulimba nti ovudde wala nnyo era nti oyagala kutta mukazi mu kifo ky'okugamba nti oyagala kutta musajja. Biibo baaba, mugende temusiibula." Twayengera nga tudde eka gye twatuuka ng'enkoko ziri ku luwe. Ampuliriza mulungi. Olwakadde akatutwala kanti ndigwa. Nzikiriza ekituufu. Tuwanvuyemuko olwaleero.
Bagamba ebinyuma bigwa byocha. Nzikiriza tujja kutandikira awo tuongere okumanya biki ebyaddirira nga tumaze okuva ewa jjajja zonga. Akume atakumira mpeera.